naye waliwo ebizibu bino olw'okuba tulimba mu buki nti ojja kgenda ofuna akatale quantity ne quality. Tulina okutandika okuteeka abalimi baffe from micro to macro olw'okuba nti abantu abamu amataka bagemazeeko nnyo waki tubagattenga mu quality circles omanye nti obateekeseteese obawadde ebigimusa birungi ensigo nnungi balime ekiwera kubanga bwe katale ojja kukafuna bali bayingira mu contracts agenda okukusaba nga osupplyinga mwezi gumu tosobola kuddamu nti agriculture ministry must come up with a strategy tulabe bwe tujja abantu from micro to macro otherwise obutale gye buli nze bye nandyagadde ndabe mu budget nti tuteeke mu nkola ebinaleeta ssente kusinga ngeri gye tuzisaasaanyamu wano. Ngenze wa Dr. Wako obadde olina akakusiiwaawo kabadde oyagala kuba otandikirako. Obuntu busatu waliwo Dr. Munango ono byayogedde n'omukulu ono byayogedde propensity oba omutindo gwe speed oguleeta enkulaakulana teguva mu myaka guva mu nkola. Waliwo ensi ze twakolagana nazo nga tuli ku level yemu eya GDP eya economic status nga Singapore n'ezimu nga tuzisinga Vietnam Singapore n'endala. Bw'otunuulira level ensi ezo mwe ziri zonna ezo ze njogerako natuuka. UAE lyali ddungu. UAE ddungu, Israel ddungu. UAE waliwo Gaddafi yabawane ku buyambi. Egypt. Bw'otunuulira level ensi ezo ze ziriko ng'ova mu Uganda kuba ezo ze njogerako zonna naliyo n'ensoma ne ku economics zaayo oluusi ne tubeera ne mu conference ne workshop bw'oba olinya ennyonyi you regret why you were Ugandan. Sure. Lwa nsonga nga ssatu baganda bange boogedde nnyo mukulu ono simunenya kuba kati ali ku defensive era asomesa gwanga okusinziira ku kyamanyi. It is your opinion Dr. Kati opinion yange. Okay. Opinion nga iye wese. Okay. Lwaki because we are the same level and I like him for that. Kuba alina okudefendinga with the reasons. Naye bw'oba otunuulidde egavumenti ya Uganda mwendi ennungi ennyo ekigambo prioritization kyafa it is seared. So waza seared wogolola olugoye lwa polista passing eyo kyanyobo oyisako bwoti lwonna lukalamba oya bonna ne bubanga side buba ne busiriira eri seared ekyuba kifune okuva ku nze. I don't have any haste on that. One, I'm a prince. Two, I'm a doctor. Sure. Lwaki ababbi bonna abakenuzi bonna be bakutte kasooka tuyingira mu gavumenti eno 1986 bakyakola. That's a problem. Kati mbuulira oyo anaabeera ne kye bayita moral authority kuvaawa. Bamukwata ngabba ne bamutuwala ne wali mukomera malayo weeks 2 oba 3 n'akomawo. Is a minister, is a director, is a commissioner. Oyo anaakontrolinga atya kye bayita mischievous service delivery obukumpanya obukulupya. Bakulembera bamulaba talina moral authority. Alina moral authority yawa okolera bwe bagamba yiyi kwegamba oyinza n'okumujjukisa akantu ako n'ataddamu. They do it, sorry kwingira mu mbiraba ku social media n'olaba omuminisita alina statement gyakoze oba ku Twitter ewati about oba kulya buli bwanguzi ne bamwanukula ebigambo bingi ne bamugamba twasembayo okulaba ng'obbye bweze tebakututte luziraba oti olina moral authority ekyotugamba bye babaddamu. Kati oyo obuzibu moral decadence eviira ddala waggulu. Ne bino ebitongole bateeka Inspector General of Government bino anti-corruption unit biki balina authority ki? N'agamba twakutte obuwumbi 2 obuwumbi 5 2 10 zino trillion zetwogerako corruption eviira ddala wano mu tax gundi exemption.
bano bonna bajja nti investment authorities they are not the investors. Sure. Singa bali investors era nga bagenda ku investinga mu Uganda, ekitegeeza Uganda egenda ku boostinga economy, lwaki tebagibwako musolo? Ekyokubiri, lwaki tebali monitor? It's an incentive to attract them. For how long? Babako time gye babawadde. Incentive ebeerako parameter. Eno batera bawa 5 to 10 years. Investinga mu ki? Bw'investinga mu ki? Olina ba employees bameka nga tulina ne ba investors abalina ne cleaners nga bava mu nsi eyo, aba security bava mu nsi eyo, nga mulina company oba factory ne BMP baba blocking okuyingira, even the minister ne bamugamba oyingira wano ngaani nga totubuulidde. Ejo ngamba nti eyo investor oyo investor ya investinga ki kyagaana MP oba minister okuyingirayo? Ngate parliament ye yamuwa tax holiday. Holiday agirina agikozeseza, naye weebuuze gwe nange tax holiday eno ani agiganyulwamu? Kuba kati level gye tuliko is kye bayita critical analysis. Tax holiday, thank you so much. Ani agiganyulwamu? Atali emabega eyo. Boyinza okulaba wano mweru naye ng'agiganyulwamu muddugavu ddala. Ng'ali mu investment authority. Yali mu revenue authority, ali mu investment authority, mweziyitira. Kati ono takwatikako. Agenda kola nga bw'okoze good holiday ya myaka 5. Nga bwe ngambye. Emyaka 4 n'akyusa company. Holiday nayo n'akola ki? N'agifuna. Ezo si myaka 9. Gavumenti efiiriddwa. Muga anti-corruption unit, a unit ya anti-corruption yali badde ekola kye bayita critical investigation. Naye bakwatako omu ne baleeta ne TV zonna za Uganda nti wuyo tumukutte wa billion 2 over 3. Bwe buli omu bakola. Ezo nyingi. Naye I recall the late Mayombo, may his soul rest in peace. Bamuyita mu parliament nga ku account oba kuliko milioni 600 oba 8. Nagamba yaseka n'okuseka. Me am a small fish in a pond in an ocean. I still remember that guy. Nga ategeeza nti ye gwe batunuulira ku milioni 8 ziri ku account. Kanyanja katono nnyo kalinga mukene ku byennyanja ebiriwa mu nnyanja. Implying. Was it Mayombo not Tumukunde? Yali Mayombo. I remember Mayombo. Then both. Kuba ne Tumukunde yalinako milioni 8 n'agamba that's my small money kwenguzisa ebikola awaka. N'owulira omulala nti hausigalo yadduse na milioni meka 9. Omulala n'agamba nti mukazi housewife yadduse na milioni 9. Is a senior officer. Bamututekawo bawandisa ebintu naye is still there. Kati mbulira kye bayita development yenevaawa ng'abantu abo be bali mu ntebe, be bali mu bifo ebisava, be bali n'emisaala emisava, be bakripolinga mind z'abana abalina desire to work. Kati obunafu obwo bwe bujjira. Ogambye ku gundi ku ekyo kya tax exemption. Yes. Ogamba nti limited experts. Mu Uganda wenjogerera, I don't think there is a level where tutalina experts. Bantu tuyinza okuba tubalina naye nga limited in number. Lwaki? An expert bw'abeera expert nga qualification ey'expert oba omukugu. Teri mukugu atasobola kwezaala. Okay. Bw'aba omukugu akuguwaza abalala bangi. Ekyo kye kikulaga nti oli mukugu. Naye bw'obeera omukugu ng'oli omu then toli mukugu. Ayinza okuba omukugu naye ng'ali selfish with his knowledge. Oba si bukugu. Kuba bw'okuguwala selfishness ky'osooka okweyambula. Okay. That's why a professor must prophesy to produce more professors. Era bw'olaba professor nga kosi ye bw'oba otunuulira gundi cluster ye mu production y'abantu ba doctors and masters nga tebajja omanya nti ono is not worth a professor. Oba alina unit gye yamisinga. Yayita mu Kamoli. Because you must reproduce yourself
to make sure that there is continuity and sustainability with or without you. Ekyo nze kye nayiga. Kati ngaffe twali mwogedde ku kigambo agriculture 1 trillion. When you are talking about Uganda, which is agro-based means it is founded on the principles and living on agriculture, where the entire population is working on agriculture. That's where Mzee uses my language in Tikida Chonka. Subsistence, okuli over 70%, yet the population yabavubuka eri above 60%, abatali employed bali over 70%. Ngolowooza nti economy ku myaka gino gyonna we are going to make a development ng'ogiwadde 1 trillion and you call that processing, industrialization. Anti omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti mu kyagi inayo zasobola okussaawo kumala bbanga ki? Somebody talked about security. Is my brother here? We all know what security is, the contents of security. Obutebenkevu. Security ogikolera mu banneiba ennyo oba ogikola wo? Temukwata bubi. Nze ne ku parish development model. Eyo answer si yafu ogikuwa. Ajja kuddamu muzeeyi. Kuba ne kumusinkana ajja musinkana. Nga ono mutaddeko ono zaagala atomere byatasobola. Mutabani woyo mulekeo n'osinkana muzeeyi munno munaabyogera. Namulese dda. Parish development model. Nze ndi wa party, I'm a leader, up to the district level, up to the regional level. Myaka gino gyonna amwana NRM gwe bayita bali ba triple. Naye kimanyi ne ku parish kwe twava nga batulonda bakola training nga n'erinnya lyange baligyeko mu secretariat gye riri, bankubira n'essimu naye nga owa development owa production atutte mu gombolola eryange kuba nze kati nfuga amagombolola 2. Where they have a doctor with a PhD nga balina bye baagala okukola, they put you aside. Exactly. Nga wenjogerera twali ne juzi okucelebratinga kuba elders mu district yange Kaliro, nga ministry officials bavemu ne bakonnivinga ne officials abe district, sente zonna ezaali ez'okukola emikolo zonna bazijjawo ne bazyeddiza. Wenjogera ono Wednesday there is a meeting nga sente zonna ez'emikolo ne baleeta n'abantu from different districts be baleeta okuwa testimonies n'abaali mu district abo be basettinga or to testify the goodness of the elders fund, bonna nga babaza ku bbali. Sebo anti-corruption unit eri mu State House. That's a tip of. Nga tuli wano, I have called them, I have given them more information in education. Bakyusa n'abasomesa ne bagamba nti ono agenda kubeera headmaster when is just a deputy nga tabeeranga nako na senior officer nga is a dose. Nga jibirie. Nga gundi kawa jana asoma by order because the chairman has told him. Ingoma zigenda nenkubira ne minister nenjogera naye. Kaduchu. Sounds like waliyo anake kalireyo. Nga all of those mischievous behaviors. Ate Kaliro is a sample because I'm talking. Of course. But the entire country is facing the same. Kati mbulira development cycle tunagifuna wa nga tulina search nga ne yalikoze implementation follow up monitoring ali awo bwati bafuna information ne batuula kuba olwedde aligirite. So bwe tuba twogera ku budgetary implications and developmental connotations ne precursors, the greatest of all is how do we eradicate, fight or reduce corruption. Ngenze wa Mukulu Jemba. Mukulu Jemba, ewuwe ekimpisaayo biringa bibiri oba n'ebirala ebinaasukkawo. Waliwo mbadde saagala ove wano nga toyogedde ku teeka president lyeyassaako kuba kyali mu State of the Nation address lyeyassaako mukono era Landlord Tenant Act.
yoweereri kuba libakwatako nnyo ku ludda eyo abasuubuzi naye ne wabaawo n'ekirala kyeyagaye kitaliimu kyebagaye nti ngiyita ebbeeyi tewaliwo ebbeeyi y'ebyamaguzi mu ggwanga tegenda kukyukako ku ebbeeyi y'ebyamaguzi ate ne wabaawo n'ekirala ekya pulezidenti kyeyanenyeza naye dokita akyogeddeko wano Hillary okutunda raw material lwaki temulowoozeza dokita akyogedde nti akeedi ze muzimba wansi we bakola eri ne basiiga cutex can you imagine okuinvestinga sente mu kuzimbe nga bagenda kusiigirako cutex gwe basiigira ne mu muti okuva mu akeedi tukole industries oba factories entonotono awo wentandikira kisooka ngenda kwebaza Hillary ekigambo ekyo okukireeta naye era kigenda kuddayo kimutulugunye